Katumba, ogamba otya olunaku olwaleero? Ssebo, ogamba otya? Mutulumbye eno mu ghetto zaffe, mu kyalo eno. Omanyi ffe tubeera eno mu kyalo. Mugamba mutya? Tetulina tabbu. Abalabi ba Bukedde TV mwenna mbalamusaako, abali mu mawanga g'e Bulaaya n'abali mu gaawano, mwebale mukola kyamaanyi nnyo, naddala abantu b'e Manchester, Liverpool, Birmingham. Omanyi mikwano gyange nawangaalirayo eyo nnyo. Olimu ennyonyi? Ennyonyi twazirinnya dda, mwe mwakaziraba. Naye mbaagala nnyo, n'abali e South Africa mbaagala nnyo. Kati kiri oyogedde kyaki? Wangi? Kiri oyogedde kyaki nti twakaziraba? Olaba tutijja nnyo. Anti kaakati okulinnya ennyonyi obanga alinnya takisi, naye ffe twalinnyira ennyonyi nga kya bbeeyi nnyo, ngaera abahaaji abaasooka ogenda e Makka. Nakakati essaawa eno aa kyangu nnyo. Kazibwe Kapo yabadde Makka, naye ng'edda bwe bagamba oyo haaji ng'ekyalo kikuŋŋaana. Kati bwe twalinnyira ennyonyi nga bantu bajja bakuwunyeko balabe akawoowo k'ennyonyi kafaanana katya. Nga bakuwunyako Mamuli Katumba. Kati tekikyali kipya nnyo, ensi ekuze. Ya. Myaka ki egyo mwe walinnyira ennyonyi, era luyimba ki lwe walina ebiseera ebyo? Nze nabeera e London ng'ate bwe nnyimba, naye nga nina byendala byenkola. Kakati nze era bwe natuuka wano okutandika okuyimba nga bampita muva Bulaaya. Senga ojjukira abantu nga bagamba muva Bulaaya wuuyo nvuka asinga okwambala amasuuti amalungi, engatto ennungi. Oba ojja obuuzako kulaga ddi, wali olabye amasuuti ga Laga ddi gali amakadde ge yagulanga? Amanene agakoma eno wansi. Awo nno amaduuka gali mu East London awatundwa amasuuti ago tebagatunda no Uganda. Mpozi mu Uganda ogenda mu Wina Classic yenyambala Wina Classic gyeri awo Kampala Road awo waggulu awo awo nga wali oba gundi kyawo weeri ya. Kati amaduuka gajja mangi nnyo. Ekyeza ebweru tewagendayo lwakuba wali okuba nnyo ragga, walina mirimu gyo mirala? Nalina emirimu, ate ne ntandika okuyimba, nenvaayo nentandika ebintu byonna wano. Ya. Watandika ddi okuyimba, Mamuli Katumba? Waliyo bamillennials eyo abatamanyi. Okuyimba nakutandika 1993 nga ndi ne Paulo Kafeero. Ya. Awo natandikira okuyimba, naye nga nasooka kuzannya katemba. Nazannyako ne ba Kato Lubwama, abo basafuse Mwogerere, ba Mariam Ndagire we babeererangewo mu Gavendugwa. Eyo gye natandikira nno nga nnoonya era ku kunoonya kwegatta ku bitone nga ndi mu Sawuli yaako. Nabeerako ne bannabugabo Theatre King, nembeerako ne Kezimbira Dramakita, oyo bamuyita Nsubuga n'akali okuzannya katemba. Ya. Sijja kubuuza by'ofunyeemu mu kuyimba, kuba nange kati ndabako olina amaka agawerera ddala. Gano maka go gakumeka? Sijja kubuulira nnyo olwa security. Sijja kubuulira olwa security, naye nga manya nti yenze Mamuli Katumba yoyo omukululo gwange mugaziiko. Ya. Amaka gano ndabawo ebimera ebyenjawulo byendudde okulaba. Wali ndabyewo jambulo, oyo twamulyanga nnyo mu buto, ono ffene twamulina. Ndabawo amapaapaali, ndabawo amatugunda. Kino kiyise ki, mwami Kaya? Nki nsuusuuti? Kati ensuusuuti osimba yaki? Ensuusuuti, engeri gye ndi mulwadde wa sukaali, ekkakkanyako ku sukaali bw'ogikuba mu blender n'oginywa. Era nga bw'olaba nti eno engabo ya Kabaka eno ebeera naye ekkakkanya ku sukaali. Kakati kyova olaba nga nsimba ebintu byolijjambula, naye mutema nemufumba nemunywa. Oyo ensuusuti nga bwe nkugambye, amatugunda ago, kugamba byebintu by'obeera nabyo ebisookerwako ebyobujjanjabi kujjako sukaali ng'alinnye nnyo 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 nga kati bwe yalinnye. Nga tetunatuuka ku sukaali kulinnya, kino kikigaji kijirikiti? Kino bakiyita engabo ya Kabaka. Ekola ki engabo ya Kabaka? Era naye ekkakkanya ku sukaali senga aba alinnye, n'ogifumba n'ogikuba mu blender n'omala n'oginywa nga juice. Nayo nnungi nnyo. Ya. Bye bino ebintu bye watabudde tabudde nga sukaali alinnya oluvannyuma lwa Shiba okugoba mu lukiiko. Aha. Byendiko nga bwe mba mu ddwaliro leero nenywa ku bino bwe ntyo, naye nga nja kubeerayo. Bantu bange munsabire, nja kubaayo. Mamuli Katumba, tulaba ku Bukedde TV, twalaba ka vidiyo ng'olaajana. Kyali kitya? Kati tusigire ekifaananyi, kyali kitya? Ekifaananyi ekyaliwo, nagenda mu lukiiko olwali mutundu eyo. Waliyo olukiiko olubaddeyo lw'abayimbi olwa federation eno empya. Kati mba mpa ensonga zange, siba nantakinga bubi nnyo nnyo nnyo, aboggodde, agambye security mulwano mufulumye, no sense. Kati olutalo lwali lunene nnyo, nentunuulira Siba agoba Mamuli Katumba mu lukiiko lw'abayimbi, neŋŋamba bw'ogoba Mamuli Katumba, ate ono omwana upcoming onookola otya? Kati okuva olwo era nebaza Kenzo, yakola kyamaanyi nnyo ne Full Figure. Wadde Full Figure tetukwatagana mu byobufuzi, ye awagira NRM, nze ndi wa People Power, naye yakola ekyo kyenalaba. Ekyo kugamba bwe twagenda egindi eyo, twali tetugenzeyo ku bya bibiina, twatugenze lwa mulimu gwaffe. Nze ŋŋamba UPRS ebbanga lyemaze ng'etubba, ng'olwo ku ssaawa eyo baleese mbu tulina UPRS gye tuleese, simanyi ekuliro, simanyi okero okero, mbu tugende n'eyo enkadde tugireke. Nze mbuuza, UPRS ezeetubba emyaka 30, abantu abo baali bafunyeeko okubagamba nti bano babasibe, oba bajjawo bujja bantu ne batwala? Oli najja nabba n'agenda, n'oli nabba n'agenda. Kakati lwe twatula ku National Theatre, baatugamba nti UPRS yasoloza miliyoni 240 oba mu 7. Okuva olwo tebazigabanga, era nakati wenjogere yaziyinza okuba teziriiyo, kubanga baagamba abaali baziriko badduka. Kati ate ku ssaawa eyo nga tuli mu lukiiko, mbabuuza nti abo be baleeta ne bagenda, lwaki tebakwatibwa? Lwaki mutuleetera UPRS empya, mbwa atugende n'eno mpya simanyi ekoze? Ne mbagamba nti omuntu yenna ne bw'aba nannyini ttaka, gwe n'ojja n'ogamba nti nze nguze ettaka lino, wabaayo ayina ekyapa. Fe abayimbi tuli bakyapa ku UPRS, tetwagala UPRS etubuzeebuze. Era UPRS eyo ezeetubba neeno eriwo gye muleese empya, ani agikulira? Owuliriza, nze bwe buzibu bwange bwe bwava nenfuna obuzibu obw'amaanyi ennyo. Ennaku zino ndi ku bitanda, ndi lwa Siba yankola ekintu. Simanyi muzima ga Katonda, simanyi Siba kyeyankola okumboggolera, okuleetawo akacyankala n'ako akaali mu lukiiko olwo. Okuva olwo obulamu bwange ne bukyuka. Obulamu bwange bwali buzzeewo, obulamu bwange bubadde bulungi nnyo, nga nkola ebintu byange, ngenda ku show zange n'ennyimba. Kakati nfuuse ekizibu kyennyini nnyini olw'obulwadde buno okunziramu okukola ki, olw'omukyalo oyo. Naye bw'anaaba nga teyezzeeko Siba, era ekifo ekyo kyalimu, ekifo kyali kisaana kuteekamu Misa Kisemakula. Zisimanyi lwaki tebamuteeka ne baleeta abo. Mu mbeera eyo ebintu bya nnakumukko, naye regardless, tugenda wummulamu tukomewo. Tukyalina Mamuli Katumba, oli ku Bukedde TV 1. Teweerabira nti tulina ekivulu kya Palaso kyeyatumye Love Fest. Ennaku z'omwezi zigenda bbeera 9, which is next month. Nabo kimweyiwe bungi erugogo, tuwagire Palaso Pius Lizard Mayanja. Katuwummulemu tukomewo ne Mamuli Katumba. Ekyenkya kikutuusiddwako Airtel, a reason to imagine. Hey. From Sam's. Sam's offers you a wide range of snacks. Tugendedde mu kuzo, kuliko Palaso nga Vice, kuliko Spice Diana, kuliko Shiba, kuliko Moses Matovu, banina Rose, kwebali abantu bangi ab'enjawulo. Okkiriziganya n'ensengeka n'okulonda kw'abantu bano bonna ku kakiiko? Nze sirina buzibu n'akakiiko kaabwe, federation nga bwetambula, naye omuzibu ennyo agenda okuleeta obuzibu ku kakiiko ako bamuyita Siba. Nze bwe buzibu bwange, ate n'abalala bagenda kukiraba. Ndowooza nammwe ab'amawulire mwakirabyeko, oba mukyali ku nze, ate n'ebirala mukyakola ki. Mukyakiraba. Twesibe nnya bbiri ntono. Ennya bbiri mbabuulira. Nze kubanga kati obulwadde bwange bwendiko bwa Siba eyantuusiza ku kino nga nfuula kiyenje, naye Siba gwe yalinnyako yalinnya muvule. Leero agenda kutegeera ani gwe yali agoba mu lukiiko. Akakiiko ako kaali era Kenzo ali mu buzibu. Buzibu butya? Kubanga baafuga nabo. Simanyi oba anaasobola okukola ki, kubanga Kenzo tayinza kuva mu Siba. Owuliriza, naye ng'ate oli Siba by'akola tebiriiyo. Tebiriiyo amazima ga Katonda mbabuulira. Mamuli gwe muyimbi, abatulaba eyo nange njagala okumanya kano akakiiko out of the blue bwakya buki ne batugamba ono y'ono baakalonderawo, era what were the procedures? Anti okulonda kw'abayimbi mu Uganda bwe baba balonda tebayita bayimbi bonna, bo bafuna bufunyi awo ne bateesa ne balonda. Ne Wuma bwe byali ne ku Wuma era bayitawo abantu ndowooza nga 30 ne balonda. Ne ku luno era twakeera ku makya ne batugamba gundi ye pulezidenti, gundi ye vice, gundi ye gundi, ne tukkiriza. Nze sirina Musuuza era ye mmuwa credit yange nti kubanga akoze ekyamaanyi. Tewabaddeyo yali yakuŋŋaanyiza bayimbi nga ye bwe yakola ki bw'akikoze, naye yeegendereze kubanga ali mu buzibu buli bwe nkugambye nti abantu baafuga nabo anaabasobola, kubanga waliwo abagamba Musuuza atufuga atya, mwana muto, ffe tuludde mu bidongo, ffe tukoze tuti, ffe tuli simanyi baani, naye nze mmanyi ajja kusobola nga ye. Naye bakyuseemuko bongeremu abantu abalala abasobola okuba nga bawa amagezi. Kati mbabuulira nze ng'atunula bwe nti ng'omusajja omukulu, ekifo Siba kyalimu bakiwe Misa Kisemakula, kubanga Misa ki abantu bamutya, ate ono ye bamulaba bulabi bwe batyo nga bw'omulaba nga naye bw'ali, kubanga talina buvunaanyizibwa. Kati buvunaanyizibwa ki Siba bw'alina? Buliriddawa? Ye yennyini nnyini naye talina buvunaanyizibwa nti yeefuga, naye bamufuga bufuzi, kubanga bakyamufuga bufuzi bamaneja be. Naye bali abasajja bw'otunulira Misaki ayogera ekintu, kati Misaki tayinza kwogera kigambo awo bali mu lukiiko ne bakiddamu. Tekisoboka. Ne Siba agenda kubeera ng'alwanagana bulwanaganyi n'abantu, ate n'olukiiko lwabwe bafune sipiika mu lukiiko olwo, so si Siba kubeerawo ng'ate ye sipiika. Ky'ova olaba nti atomera ebintu ebitaali ki bibye ebitaali mutomedde. Owuliriza, bafune olukiiko balonde, balonda kati sipiika w'olukiiko olwo yaani? Omwogezi. Omwogezi yaani? Ekifo kino oba tukikuwe Mamuli Katumba? Sikyetaaga, nze saagala byabufuzi byabwe, seetaaga, kubanga bo babeerewo bakole batuuse kye twagala. Kye twagala kyakubanga federation ekola ebintu ebiriyo, so si kubeera awo ne ssente bwe bazijjayo ze baba bafunye bazigabanye mu butuufu. Ate kati kambawa amagezi, ssente bwe muzifuna bwe pa musooke mukoleko rediyo, muzimbeko ne TV ey'abayimbi, muleme kulya buli ssente. Mukaaba TV zituyisa bubi, rediyo zituyisa bubi. Bwe mufuna ssente zino biliyoni simanyi 40 mmeka, mukoleeko rediyo y'abayimbi, mukoleeko TV, mukole ekitavu ky'abayimbi, bwe baneewolanga ssente sako zibeerewo, abantu baleme. Olwaleero wali wayinza okugamba nti gundi yalwala talina ssente, leero obeera bulungi enkya n'oba bubi. Teri alina kutegeka ssente n'agamba nti zinaabeera awo. Abayimbi bonna bakaaba. Kyekinwanaganya ne UPRS ebbya abalamu ne bano abafu, ba Martin Angume, ba Kafeero, ba Basudde, ba AK47, ba Moze, tebawangayo wadde akantu bwe kati nti akantu kakano akava mu nnyimba zammwe. Obwo obubbi obuli ku kibiina ekyo obusangawa? Mamuli Katumba, waliwo aŋŋambye wano nti Ssemwanga Mamuli Katumba mubuuze singa Shiba avaayo n'akwetondera oyinza omusonyiwa? Ate yagambye teyansobya, mba musonyiwa muki? Gw'ataasobya mba musonyiwa muki? Bw'aba amanyi ensobi ye ejja kubeeramu basumba ndyoke musonyiwe, ndyoke musonyiwe. Naye yawalampa muvule mbabuulira terunnaggwa, ajja kuntegeera. Yali ampita kiyenje, naye agenda kutegeera nti ekiyenje tekifa bbomu. Era nze obuzibu bwonna nabalaama ne mbagamba bwe nfa mu biseera bino Siba kyeyankola mu lukiiko kyekiba kinzise. Kiddemu ekyo, abantu bawe kati bakiwidde bulungi. Nfa mu biseera bino ne mmala nfa puleesa oba sukaali, bwe nfa, siba kyeyankola mu lukiiko kyekiba kinzise. Sikirumamu n'akatono, kubanga nali nteredde. Kati ndi ku macupa, nsiba mu malwaliro, nsiba ku bigaji, nsiba ku bino, kasita kibagambye kyekyo. Kati kano akamyu kakolanga ki mu bulamu bwo, Mamuli Matumba? Omanyi nze nkugambye nga bwe nabeerako e Bulaaya, ekisolo kisinga abantu. Kati kano kasinga Shiba, kyogamba? Ennyo nnyo nnyo nnyo. Tekansobya, kano tekansobya, era wenkayita kajja wendi. Kano bakayita Nda akaganiddewo. Bakayita sereebu. Kakwateko, tekalina buzibu. Nze kasinga abantu. Kasinga abantu. Nze nina enkofu eyo, nina sekkoko, nunda obumyu bwange wano, mbwagala nnyo okusinga abantu abatukola ebibi. Ate nako keeru. Keerufu nga bw'okalaba, tekalina buzibu. Era kaya muŋŋambire ajje, ajja anone akamyu n'omukulu, omukulu ow'olugambo Seeguya. Wabula Seeguya mundabire nnyo. Seeguya oyo tuvudde wala. Seeguya yamanyi Mamuli Katumba, bakaya Muli Katumba zaakuba bisaawe ng'olaba buno obuwala bujja butumanyira bwakayimba tonamala na linnya myaka. Muli Katumba amaze n'erinnya myaka 30 wano mu Uganda. Genda obuuze, genda obuuze Seguya, genda obuuze gundi oyo Kaya. Nze nakubanga ebisaawe ebigunda embuuti y'embuuti kizima. Muli Katumba mugjeeyo obutambi mubulage. Naye okyayimba? Mulage abantu. Nkyayimba, nina n'ekibiina bakita Legacy. Nakola ekibiina bakita Legacy, omukululo gw'akadongo kamu, era kiri eyo, singa eyo kiri mu kukola. Tweyanza nnyo, tweyanzeege banga tusigaze eddakiika 2, ndowooza tuyiseemu awo. Denis, tusonyiwe ku kyuma. Jasi, ogamba otya olunaku olwaleero? Webale tuleetera Shadiya, abantu beeyongedde okwagala Shadiya. By the way, Josephat ki ekiganye Enoka leero yali ku kamera, Kaya wali, Asadu gwani, Buladi Junior waali, transport officer bamuyita Mugisha, akubye engatto ye yakabi awo. Nze Musa Semwanga, embeera bwetyo bwe tugitambuza mpola mpola. Mamuli Katumba, webale tukyazaako mu maka go. Kale nange nsanyuse nnyo okunkyalirako ne mujja ne mundabako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ntumira abantu mwenna abalokole bannange mu Uganda. Manyi ndi musajja musumba, ne ntumira ne mukyala wange musumba ani ya church yaffe bagita Holy Power Church Center, esangibwa Nansana. Musumba wange bamuyita Nabbi Isaaka Ogwalo. Bannange mwebale nnyo, basumba bannange abansabidde, abansabira, kuba kati ndi nkusaala, ate nno essaala zikyali awo. Waliwo n'abankubidde amasimu nga bantiisatiisa, oyogera otya kusiba biki. Kaakati omuntu bw'agambye alina akamyu nga keeru, alina n'enkofu, kati Shiba we yali etonze. Bikola ki? Nga bwe mmanyi abayimbi, ebyaliwo oyo byali Serene Hot Suits emaki emutundwe, olukiiko Shiba nga lyali vice president wa federation y'abayimbi, nga Kenzo ye president. Oyo ng'ayogerera nnyo UPRS, nabuga out oti nga ndi mulwadde. Bamukwatirira bati ne batwala laga sukaali nattuka n'ebirala byonna. So Byatukira byayogera awo. ku Shiba, tugenda basibula, tulekere emboozi za Kale. boda. Nsigadde nze Nakalema Shadiya oba Shadi Bego. Katumba kyayogedde kituufu. Ndabye Katumba emyaka mingi, he was a big man. Atamutegeera, Katumba Mamuli yali wamaanyi nnyo. Ate kati Mulwadde. Yes, Mukene TV, Kwali TV y'omuntu wa bulijjo. Program bagita Ekyenkya, eno bagita Ebibozibozi bya bana ba boda boda. Maama gwe, bana ba boda boda basabaza abantu, batuyambyeko, batuyambako mu kajjamu. Abaana ba boda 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 boda. Kakodi ekikokozo olwo ng'ofuna bakasitoma wano, kakodi ekikokozo. Kozesaako. Kakodi. Byanza, byanza mulisibira ku stage. Byanza. Eh, oyinza okusanga omukazi ng'amanyi luzungu, okola otya? Omuzungu era ngeza. Otya? Oba bwoyiya. Omutetenkanya otya nti kweyiya? Eh, Muyite. Bodaboda kweyiya. Mutetenkanye mpulire. Kasoma, where are you going? Aha. You are going from where? Aha. You are going from where? Aha. Nangamba Ayinza okugamba, mugereza. Wangi? Ne mugereza ebisigadde. Otya? Oluzungu nyina lwa P1. N'omugereza otya? Ngerezaamu awo, oba otegeeza ki? 13. Ate abali ku Bukedde TV. Omusajja munne amusanze abambi alina omulwadde. Ono alina omulwadde. Nze nina omulwadde. Kati obadde ozze kukola ki wano? Kusaba ku buyambi era bwendiko bwekuŋŋaanya kasente. Kati ogenda muwaayo? Era ne bw'olaba nzijeeyo. Naye ababodaboda tumulina kisa, alabika ono muganda wo. Ate tetulina kisa, ate Muyamba mu. N'ogamba nti Anti olaba nti olaba omuwadde omanya muganda wo ono. Tukolera wamu ffe, tuba baaluganda bwe tumala okusisinkana. Nyumiza. Tuba baaluganda kuba tuba omuntu omu, mulimu gwaffe ogumanyi, tuyina kwekwata wamu. Tuli bwana bwa mbaata. Buli omu